Damadada. Sauda madada. Hello. Soko soko jeke simu eri mu background eri mu kogera. Hello. Waluwe bireka ne. Why? Soko jeke simu eri waluwe. Eh. Tuza sokuliza tuza sokuliza sauda madada. Ze bujo okulira buulizi. Abantu bangamba Sauda muntu adwadde mu struggle banga dene randa genze nenkebira ku mirimu jo bandanga otambuza posta za Kyagulanyi obire yo mbwengula otambudde mbwengwa no bantu otambuzi kulika yo munna ibwe gebe mirimu jo okulira Kyagulanyi mune tugeza ku mirimu jo tukulira Kyagulanyi ngo omuntu ne fina tukolerera nga abantu nga bana Uganda tichikwata ku Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi ali bulungi nyo wabula tumukoze sange tala okulaba nti asobola kuba tochi webadde tetuuka soka tingafa abantu abamutu batulina okufaayo ennyo okulaba nga abantu bafuna ba picking that message n'okwongera okumumanya kubanga Bobi Wine ne Kyagulanyi banjawulo Bobi Wine mulala ne Kyagulanyi mulala ate buno obudde tutunda asset ya Kyagulanyi so kyovola abamutetuba nnyo Kampala nakati siri Kampala nze ndi kapchura so tufayo nyo kulaba nga tutambuze ebintu mungeri omubenda kati buzibu kibwe musanga Sauda madada muswa geno of course obuzibu wensanga nganzo omuntu obuzibu singa kuva mu calendars kubanga secretary tuyinza okutuuka nga bazi tutezo nate ziriwo nosanga nga olina ogenda mu district nga olina okuba ne kalenda nga kasanvu ngo inake nkumi bili nobele wandila domala wiki ojia kumila wenda kupili okumeweka Kampala songa te singo vozi linanga tukizinti buto ojitute jude tosubula kuvayo osubula vila yone wiki nova mu district ya yono ingila mu district ya ndala katinga westina yono tujimaze muwiche mu ena kunya nje tuangu ide kwa tuwa dene matiri yonga mungi ovanebi nogenda pakwachiti noda aruwa noda terego nogenda malacha noda koboko no ingila yumbe ngolaba bulichimuchi tamu ezozo na districts nti no wato jukubia yon na yungo jukubia mubitungu yu every wansi evikona gana neziboda ku district zenja ulo atesti wako nechokoze kubanga chama zima utuka mubitungu yu enguru ee nare mwetimi lipande vingi evitali vya mseveni kubanga boba gena mkamiufu primary zena alimu neweka chitinomalo itabu nubude mwestina ayo chizigwa kuita trading center ebili utasanga mubipande vya Kyagulanyi kubanga chochotu wako ze chitusokola elawe vya kumi ni tudeka kubanga tudeka Kampala tujia kufuna yuru nako ate tudemu tuite yuko uzigwa tusanga boba kwa materials webuzigwa tusingo kusanga. Tafina sente, chumia chapa tafina sente. Chida kama support ya mani. Of course, lato itagira dala support ya mani nyo, atena dala mkasa kitu kenda mu, tuetaga support ya mani. Kubanga wenjo gila president, ino kubanga itaga milioni nga kumyeze vipande. Si sente. 10 million posters, etu. Watu tegira. Nguvudo kukalenda 10 million posters. Eze tagiso kulawa antizitambuza fieldi. Eberenge nyuma, ebenga ebipande tetula ajana. Kuwenge liyesa wegendo kutuka, nga nukua tama simwa ba mchizibu. Nga bono nyeziza, nga tosovola, nga tujaba tulimuka kuyige. Kuwanga, akasira kaka luteke na kuwa kuwebaka. Muwa mkasa gula chiru, atewe kasingo kunyuma, nga teri kuwebaka, na ya teri kula akarulu, bibi ebipande. Anovuwechi bunogude, bitwe kubiyampi. Kuwanga tevili uo, tewali ndio maana ni wayandu badayagalo mali na kwenya abani kalenda nganti ni sowe bubuleke dokwanga tuli beat siro nenga tuli ku speed kuba buli kimu kitambulira ku speed era tukola che tusobola zote tuba perfect na itugeza ko kulaba anti tukole echo mwana che mula bane mganti wao Sauda madada banange mulengere jali abamune bebuzo chikolotya munange tichiba kongeri ya chikolamu just kuba kuba nti onyigiriza kwe onyigirizidwa kwe nkanachi mulimu abali e Kampala nga ayagala struggle ninga tanyigirizibwa nga byonna abirina naye kati omwana nga anyigiriziddwa faba manyo omusolo kyeki ye fetwe wayi ne tugamba tetujja kwebaka mayumba gaffe katugende tusule ye wala
tuno onyo sanga katonda solo kudamu sala zafe mwishito wichili penge nenga mganda nenga mganda wango ilachi wakaro wakati zine songa zi olide za mtu wafe zi ogeru weke zi wate zina makulu nsonga ya etikenzo nzi ndaba mumu wakaro kumuwe nyama kulu omani wakisa kukulaba anga watu jia elanzi ndaba mwade nyo obude anuema weta mkuita penge ndaba mwade obude uunji bume obude wetuino kukira kupengo bimanyi njaga lanzo nyo kumetokewa ni mdistrict ye gundi ba polling agent mwarafuna bie njagalo nyumieko ochazaba ntunga bama njibi mtu ya akaluru akaluka scientific tugenda kaku makatia tugenda kukabe ila mkatia nekati tachika ne sawa zo wade kenzo yukubo mwade maile ji ne made made kusaba Sauda waluwa mbuzi wano nto ina mobile money number baga loji sumi ba bire bulaya kwa kadinga gwatambule winzo kuitaga ka soda uitaga emere baga bisoma mobile number yo wano baje kutukirira namba angeri 0775 anamwemu chenda munya chinana musatu ereta manya ga Sambu Steven bajidem eri 0775 anamwemu chenda munya chinana musatu erimanyaga Nsambu Steven yaina yina chayagala kubanga weleza Sauda madada inamba gisomi mbasagala jinji sagala kutukubako na stories ona ila mufuna direct mufuna ya mazimi no wota ngo yaba mweta ganga team baby fanani akafuta anga akaketa aga yita ga ebintu byonna ngo muntu enali mu struggle soko ofunye yoko nena namba gisomi yangi nakutaba video eno zile moji some njirabe ndabe so msoro pinninge namba yana juwa ndika kumtoka video eno ngenda agera jimpereza yino njirabe wano njitimba awo kugamba mwaga la mufune direct tebuli mu bintu byonna ndasoro mufuye cha ndaga mawe baba yagala chagula nya ya bedenga president wa fote ngola bo muntu ngona akola omulimu omutira cho omutende no ngamne nywa ku mazi teta ga milioni nebiba bitano bya Uganda bigula poster bigula t-shirt bimongera mu amani. So ye namba yomucharo ono momulaba i generali chifananya mochiraba eno Sauda madada zano ayima yimuganda wa amini ifananya afanya da seven kafu kujimashi nane simu ina kukakwate kona just bamunefananyiza mbadde ndi ku nsonga ya Kenzo Pengi. Isu. Kenzo tuleke kumuwa nyo makuru kubanga kati obudde bomuwadde twandi badde nzino ni nechiteso mbadde nsaba singa tufuna abantu abamanya akalulu gwechimanyi nti olwaleero gundi presidential forms zafulumye electoral commission ezifulumiza naye abamu tebakimanyi kati bali mu kunyumya ebibooziboozi bya Kenzo fena twerabire ne bwegwe yaza okulabira okupicking empapula sikulimba nkuwulira zafulumye naye nga tasobola kubanga tuli wise nnyo abamufubongo buli commission so empapula zafulumye za president nomination forms eresa wayo nagenda kuba zipikinga kitegeza kalukato kota buno obudde kati Kenzo alete mbozi ze zitatuyamba ebyo tetwa ebinjagala tubibenga abatabiraba yes ayinza okwogera ensonga zengabwe zabadde naye atinze nno munaye ndabange ezi tujja ku kituino bako buno obudde singa kati pengi tukyazaba okyaza abantu n'oyogera ku nsonga n'ogamba ora ku district kiki eyasinga okulonda enaalimu n'ojogera ku bintu ng'ebyo nti tugenda kweteekateeka tutya okulaba nti district eyo 2016 yalonda enaalimu tukiwangudde tutya kubanga buno obudde tulina okubanga tumanyi abalonzi bali bameka bonna abagenda okulonda si buli alina nanga muntu nti agenda kulonda emirambo tegiro tulina okwebuza emirambo tegironde kimanya sibuli ajina okuleka abo bokka abaverifyinga ata abantu bafa batupoko watuine gume era yamu bagano kuverifyinga mu voters register so ojagenda kweka ngato jatuka ku voting de ngelinya te lya pialinze lwachi kubanga ti wa verifyinga tenga twabagambanga mugende mu verifyinge mu national register okulaba nti amanya gafulumira ku nkala z'abalonzi so buno obudde tulina okumanya abafudde mu kitundu bali bameka
Nikati kenzo labi mbude wa umwade maile jiranzi badenga mbo mkumele hilo. Akomi era nchankomyo. Ya akomi era nchankomyo abantu bange ba NUP. Tudda mukuleta kubanga kakati obudde bomwadde. Bunji nyo. Obudde bomwadde bunji nyo. Tulina okunyia ku bintu nti bagamba scientific elections ekyabadde mbaale kigenda kubeera kitya. Webabanga ne program ebaleetera okubanga kababuguma. Yo wabadde ye mbaale. Wabadde ye mbaale Sauda. Chaba de chitia. Nimize nsa sani. Mbali wabade miku kwaze bande seyo. Mbali mfude yo niloku macha. Bande seyo kuwa bakwata driver wange. Babade babatate yesterday. Nitumira yungu kwa ino kulipoti ngale ilo. Kabade masasi. Chaga doke fananyize charua. Kuwanga bubwe ni ya furuma mumbali ngugambati. Abamute bakiriza na kukiriza nti abade mu. Kuwe ngiriji ya furuma. Abasajja bali wakuwa masasi kunyama. Kunyama. Mbali bakubye abana basobwa munana amasasi lwakuba nti kiri unfortunate nti ate tumwabaddemu baana be Kampala be mumanyi omanyi abaana basitwago bangi kati abaana bali embala ate abamu temubamanyi okuleka ate ffe abatambulatambula yeffe tubamanyi bakubye abaana bangi abakoseddwa naye ate okusinga bakubye baana b'ekitundu abaana bafe ab'e Kampala bakutika abaana nga basatu naye tibabakubye naye abaana be Mbali, abana wabakubia nyo. Walo wabakubia mtuwe, walo wabakubia kutune kwa abika. Abubu nakatituwa manyi, ukule kafira basigade mbali, fetu wabalabieko. So, abana basigade nobuvune wa manyi, osungu wabade bunji nyo. Nenga techo chikula gachi, jechia yongera masa, techi genda kubachikambwe nyo. Ekizibu kyetu ina tuina okwekkiriranya ngaba na Uganda. Nesinga penge tuba tuvuddemu okwekkiriranya nitubeera nga tulimu okutiitirira. Nze era banne ntuuka ne ngamba singa tufuna abantu abaala abafaanana ng'omutima ogwange. Nze omutima ogwange mulala. Nnyo nga bw'okiwulira nnyo era ababadde nange bakimanyi. Nze abamu batya n'okutambula nange. Kubanga olina okugumira emiggo, olina okugumira ttiyaggaasi kuba sitya. Oyingira olutalo manya nti olwogenze kubanga olwetaba mazina g'enkima nga tuyagala mukira kukonako oyina kugavaamu eyo yonna ngenda okutandika olugendo lwange okuva e Kampala nti ndi kapicula mba mmaze okugamba nti kati kyonna kye kiri Katonda y'abasinga okumanya just oyina kwebeereramu naye ekizibu ekituletedde okubanga bano abasajja batujooga tutya bannayuganda ojja kwekaganga nze sigenda kutaa naye ng'ate bendi na bobo nabati datinga Sauda ng'omuntu omu sobola kulwana olutalo nzika naye nga te musobola okubeera abatano ne mululwana abasirikale bali babiri ne bakuba kati ya gaasi muna ne mubuna emibawo so okutya kungi nnyo tulina okutya kungi ate nga akaseera ke tugendamu ke kaseera akazibu nze ngamba twandibadde tuguma emitima kyonna kye kiri nitukiyinga tugamba nti kyekyo okuba kyekyo naye nga tukyalina okusya nange simanyi nakumanya naye nga tukola kisoboka tewali atatya ku nsi fenna tutya naye tulina ate okutya okusembayo okw'ekisiro siringa so tuba tuvuddemu okwekkiriranya buli kimu tusobola okukikola nga kiri perfect kyekyo mukyalo nomwagadde Sauda amadaado jenu sinomanyi oli bano ba justi batululu ti justi wavaako wasala naye ate ebigambo byogera binyuvu muna epenge njagala nkubulireko ekintu kimu abasinga nze batebampulyanga kaabali kuno muneeza nonyigiriziddwa nga bw'okiwulira omanyize omuntu nga tonnala kunyigirizibwa kati nganze kirikiri kuliko litali mukyala ali asibiddwa bbanga ddene bansibe luzira omwaka gumu n'emyezi munaana niweta sila nyazi tatu kakubanga libansi waluzira. Walk to work. Bili kumi na gumu visilabi hawe siji. Ndude banga nga nwani lile chuka. Siji wani lide ku Bobi Wine. Nunti zati no. Maze e bango kubanga ni ku university. Chini gire zango mtu kubanti nasoma nenga. Sina kule lila mbalimu kwenye nasome lila. I'm an engineer with a first class degree. Nesi kula nga kumu ni mugu wange. Wasome na makerele. Nasomera Kyambogo nakola automotive and power engineering first class degree first class my friend first class binokezo byatalaba gena maso ontegera bulungi so sintimu tubikola era zinyunya
kwejalabya wabula mitima jaffe tuli banyivu zona nonyo mulimu nebagunyima nekituuka okwekalakasa netukwateza embizi ezo zibayitanga jobless brother kuula embizi ku paramenti gaye olaba evidiyo ezo ojja kulaba nga ndimu omukyalo ogwo nebasiba nengamba oba nga bambona bamanyi nja kutuuka mbiveemu naye nagaana nga manyi ze nkola ekintu kyemanyi nwandira abantu bangi nnyo abasirisiri era nze bizeyi Museveni tansuubira kussa mukono ngenda bugenzi ppaka kubanga talina kyaŋŋamba ate wekyatuuka ate mu Arua ate ne kiyitirira bwe ndinyumya sitole ya Arua bemfuna obudde ate ojja kwongera ate okuneewuunya tandika Sauda wachi tugambye tandika wakomereze egambe ate wachi agenda tandika Arua mama tuliza gwe ontegera bulungi kyenkunyinyi Arua kyali kitya omanyi abamu balina bamanyi okcreating emboozi Sauda yaluwa kyali kitya Arua kyali blood kyali kibi nnyo era bw'olaba omwana yali mu sitole ya Arua ng'omulaba kyali mu struggle muwe respect ya amaanyi kubanga Arua kwali kufa na kuona Arua kwali kufa abasajja baatukuba ezembwa zikuba bakuba ne bakuleka ng'olidani and dusted mu Arua baatukuba nze nali mu mmotoka yimu n'omugenzi Kauma Yasini Kauma Yasini yafa nali mutundula naye Driver Bobi Wine okumutta wali mu motoka yemu nali naye nda semka nali naye nga tulaba bifaanani ebyabadde mu field abantu bonna nga bali kulaba mawulire kwali saawa emu ndakiika nga kumi abanywa kubiri of course nga kampeni patwa tumaze nga situlale nga buli omu amaze nga tishete tulinayolaale ng'onakulwenkera luba lwakutegeka ba agency kubavuga batwala ku polling stations gye bagenda osula bikibiki ebyo nga tumaze amasasi ne gavuga nga tumanyi tuli safe nga gavugira distance ate nze sawuli asasi nga limpitako lyali misayiri oba silence oba gitaani awo ne limpitako saategeera nti ate lyera linkubye nindo kulaba omusayi gutonya guyiika musimu ninga kikigina maaso musimu nindo kweri musako ningamba yes dani nine simu nga kiro nga ina light ninga siwulira bulumi ndaba omusayi guva wano nga kucheni nga guyiika musimu yange nembuuza Kauma Yasini Kauma kiki kinsaza oba simanyi bati oba mbadde ki oba bino bwedda bituduka waliwo ekyansaze kati ngenkoto ninga mpulira waliwo ekijja kyamaanyi nenda okulumisa Kauma nga fubutuka omusayi nengamba Katonda wange ate endabulwamu yange yokka yali wansi endabulwamu yokusaidi ye yali waggulu ekitegeeza lyayita kusaidi yange neliri okuba lya mubaano mu kifuba nemukwatako ng'afu saategera oba nakutegera nti afudde naye natya nengamba kansooke neetegule nfuluma bwenti bannange kyali mwalu omufuluma omusajja yava mabega n'alyoka kubanzi nandinyako bwati mu kifuba negwe sasira obulumi obwo nandinyako nempulira nga ngenda kufa omusirikale omukyava amugamba that is not the guy is in the red overall nemmanya nti banonya Bobi Wine nengampulira akawulira nsigazaamu katini nga ngenda kufa aba basajja batemu nnyo era tebalina ffe kyabamu kyebatugamba kyovula watu kyalemedde kuko twandibadde twapowadde era nze neewuunya muzeyi Kasiano okuba ng'obwobwongobwo oba bulimu kisimanyi bino byonna byatutuukako nga tumulwanirira naye fe olwaleero tetulina kye tumugamba nti tumwenyumirizaamu kino okuleka okuba nti n'abaana be baakuba bava mu Arua nga baatiku alemeddwa n'okubayamba essaawa y'olwaleero era ffe twamulese ali mu ddwaliro so ebintu bingi nnyo bigenze maaso okuva mu Arua ate nze ate neeyongera ofuna amaanyi kubanga nze gwe ppenge nkuulira amazimaze ku nsisirizaala yadde ji kuba muzeyi Museveni bansambasamba nzenna n'abaana wange ne bamugyamu nga sisobola muluto lunanga balwonoonyi yunoonyi kakati talina kyaŋŋamba newolaba nvaninga nti salabeera Kampala katugendeke yewala ya tewali kye batugamba fe abamu mulimu abamu kye babagamba nenze nganzi Sauda nganzi tetalina kyaŋŋamba muzeyi Museveni talina kyaŋŋamba nganze kubanga mama wange yanzaala akimanyi nino mufunira abaana buno budde omugamba nti omwana n'abaana bamugyamu
gwe oba omuzadde oyinza kulowooza ki? Ate n'olowooza nti omwana ajja kendeza ebintu bino naye ate munange neeyongera bugumu kubanga njagala n'abaana abala bonna abandibadde batya bafuna obugumu. Bangi nnyo abagumidde ku nze nagamba nti Sauda batinanga atuwa amaanyi nkukuulira amazima nnyo ng'abamu bamanyi nti ekyali mwaliwo nali nja kubanga nzija kukakana wenakoma we olwali okuwona we pa we natandikira sisangako mukono n'olwaleero kyonna kyekiri byonna byogerwa ngaerawo kimanyi obiwulira Sauda kino na kiri era ntuuka neŋŋamba kakati onaayogera talina naye ate kyaŋŋamba kubanga omuntu nga tonnaba kusibwako yadde ewiiki emu mukomera tobaako nakyogamba muntu ate obeera otugamba ki ate gweoba mu sitoga efaanana etya sitoga zirimu ebikaza mirundi ena waliwo sitoga gye bayita ey'omusaayi eyo nga tonnaba kugiyingiramu emboozi yeba ntini kubalwanyi omulwanyi asaana okuweebwa ekitiibwa nnyo nga bwekiwulira soogera nti mu kituwe naye otunula n'ogaanogaa nti ono esawuda neweebuunya yakikola tatewali wabula nze nanyigirizibwa dda nyigiriziddwa kubanga kyovulaba lwaki sisobola kussa mukono nanyigirizibwa dda era tonsuubira kubeera Kampala ntulemu ewiiki newe mba sizirina afazaali nja kuyiiya ndaba engeri gye ntuukamu gye ndaga newe mbeerayo nga ndyeyo just nemba siina kye nnina naye nga mpulira enjiri erina kutandikira mu kyalo kubanga Muzeyi Museveni akalulu akajja mu kyalo wane Kampala Bobi Wine bamutegeera era nze ntasira nnyo abantu abaana ne babalimba naye ng'ali Kampala nga ne mukyalo ewaabwe betagendayo akalulu konna okukawangula tulina kajja mu byalo si Kampala kubanga wano basobolera okugamba tebagenda Kabala 2016 Wakiso ne Kampala kiri ku likodi tebabala kalulu k'abesigi baakagaana okukabala so kakati ono tulina okugyawo amaaso tugateeka ewala naye ate yeewala tetagenda kugendayo nga Bobi ate agenzeyo ku lediyo tooko sho no yeffe tulina okugatwalayo n'abantu baayo ne tukwatagagana n'abaayo ne bafuuka bakyali baffe ne bafuuka mikwano gyaffe nawo bakyema ne babeera bakwano baffe ne kyuka tutambuza enjiri ya Kyagulanyi ekisooka kya byonna asati y'erinnya lyaffe lye tutunda ddene banvuzibu Kyagulanyi Kyagulanyi sobola okuvaamu amannya g'omwana w'etteesa abiri George atiimu kati bw'oligatta nga y'ennamba y'amannya ga Kyagulanyi kati omuntu okupikinga agamannya olina okuba nga obabeeramu nga n'ekifaananyi ekyo bakifuna awo nno munaye mwami Mpingi bwetu we tuyimiridde mu eyo ensonga mwana sijja kulimba Sauda mwana wendawo abantu mwana abadda ku struggle ne bagirengeza ne boogera be boogera kwa bagala kajja mwana ndi bino bize binyongera obusungu mwana kati gwafirwa n'abaana mwana zolo ebintu bina abakyali mwana nolaba cowboy yawo akubye obusuuti bw'abasiraamu bwajja ku addressing issue kati gwafirwa omwana gwalaba ku filimu mwana walafirwa ku gwalaba kyali nga bamukuba essasi wafana omuntu omanyi bino ebintu birimu Bobi Wine ng'ayingira politics ayina abantu bamirundi ebiri alimu side y'abanabyabufuzi alimu ne side y'aba artist bebayimbi abo abantu abalimu oluyimbiyimbi olulwaba artist abo abaana bwe batyabo bonna sijjagamba nti sijja kyenjogera badde temukitwala bubi nga mwenna muli ba artist muntegere bulungi nnyo ffe bannabyabufuzi ebisebisinga tuyinza okugumiikiriza kubanga tutuma kye bayita struggle naye ate mu artist kati Bobi Wine amaze ebbanga tayimba mulimu abaana nga yagenda nga tugeze ng'emasaka omwana n'abeera ku mulyango n'afuna ssente zengeezo ntegera bulungi kati takyabikola byonna ng'asobola okupanga n'afunayo tiketi ze nga 10 n'afuna bakyali be baziguza byonna takyabikola emitima gy'abaana bwe giba minafu I'm telling you kubanga bo baba bamanyira ssente buli lunaku jjukira Kyagulanyi abako ne weyalinga alaga wakili agende Masaka manya Fronika manya wa wakili buli weekend abako n'ekivundu wakola ki esita kyaliwo
abantu olusu abamu basasira ate penge nakuletedde kiri ekine kugamba nti okuleka ng'onyigiriziddwa omanyi byanjawulo nkubuulira amazima okuleka ng'onyigiriziddwa naye nga tonyigiriziddwa mulimu abaana nga tamanyi na musolo kikitegeeza aa naye kati nze nkimanyi onsuubira okubeera mbuki tewali tewali nkuddamu ebigambo bino teri tewali kyobeera ongamba omuntu atamanyi na musolo kyekitegeeza tasobola kutegeera lwaki tulwanirira eddembe ly'abantu omuntu atamanyi nti abantu banyigirizibwa abantu bali mu mbeera embi tasobola kumanya nti mwe abantu tebalidde okuleka ng'otambudde senkubuulira okuleka ng'otambudde osobola okutuuka mu bitundu ebyo gye tulaga n'obuuza emmere y'omuceere nga tebagirina ne bakugamba omuceere gwa bbeeyi bafumba kalo ate n'oyiga okulya emmere gy'obadde tolya olina okumanyira embeera z'abantu ebyona byona nga tonaba kumanya nti abantu basobola okulya akalo ku munnyo ate gwe tosobola kumanya kiri mu nsi okuleka ng'otambudde mulimu abantu abali e Kampala nga babloginga ne babeeraawo ne bakola batya nga tasalangako na pakwaki nga tagisalangako pakwakyawo okusalawo okweyongerayo olina okuba nga nawe oli mugumu kubanga road block ziringa 10 olina okuba ng'osibye omutima ate ng'oli mugezi ate ng'oli bwongo naye w'obeera ng'oli awo era ekulema okusala ne bakuza e Kampala so omuntu nga tannaba kutuuka mu bifo ng'ebyo sigala Kampala lya mmere yo beera mu bintu byo tomaako nakyotugamba te ng'abantu bali bubi nze nkubuulira wempulira nga bagamba scientific elections nga mu bitundu gye twabadde teri na masannyalaze teri netiwaaka ebula wakayingira aluwa tawuni oluwa okweyongera teregomala kyakoboko yumbe ajumani teri yadde netiwaaka yadde omuti gwa netiwaaka bwe guti teguliiyo oshegera bulungi so yeye mbeera abantu mwe bali teriiyo kakati nenebuuza scientific elections agenda kukola atya nga n'abantu bennyini abagamba scientific elections they are not scientific bwe tuba nga tetulina na ba scientific doctors ate kati simanyi banze nkitegeera bulala scientific elections agenda kukola atya tasobola kukola mulimu n'abatakimanyi nga bakyogera naye nga tamanyi kyekitegeeza abamu bali awo basanyuka abamu bamanyi scientific election zikwe kubeera ku Facebook which is wrong bangi nnyo pe nga baliko naye nga si balonzi naye ng'ogamba kyekituufu tugende ne kino scientific elections naye ne weerabira nti tulina ffe abantu be tutuukamu nga talina na leediyo mu nnyumba pengi amanda gagula 1,500 ezo 1,500 agulamu akawunga ka mogo kiro 10 kuba buli kiro akawunga ka mogo egula nusu 8 agulamu akawunga ka mogo okusinga okugula amanda kakati nga tusuubira abantu ng'abo ate be basinga okulonda abo abali mu byalo be basinga okulonda naye nga teri yadde amasannyalaze njagala ombuulire yanaategeera scientific elections kiki nga ne mu Luganda tebannaba kutunyonnyola kye kitegeeza kakati ate ffe tutunuulidde nnyo abantu abali mu byalo kubanga banyigirizibwa buli kimu kyafa omusana gwokya abantu ogamba baguteesako mu paalamenti ate nze nkubuulira abantu bali bubi nnyo nga bw'okiwulira atannaba kutambula tasamanyi abantu bali bubi bana bakumawana e Kampala avuga motoka ayina paakinga mu kikomera n'agenda n'abeerako awo kati ninnyo bwatyo omutamanyi mbeera za ntamanyi nti abantu banyigirizibwa nga tonaba kumanya nti abantu bali bubi yingira mulago wano e Kampala wano ojja kuvaayo okaaba ojja kugamba bannange tuli ku ki ojja wulira ngu oyagala otandikira wenyini w'otuukidde mu ddwaliro era nga tonaba kumanya kunyigirizibwa kw'abantu tosobola kumanya kiki kiri mu nsi abamu bakoma mu bigambo naye kinyuma nnyo n'otegeera kiki kyennyini ekiri eyo kyekyo ssebo mwana sawuda mumanga mwana ono embeera gy'ontaddemu sigitegeera sijja kulimba sigenda gamba ndejjusa kinkuleese naye sawuda nze nine enkizo yange oba nina kye bayita ekisumuzo ky'ensulo y'obusungu gye mbujja ku intanet bate bategeera gye mbujja nti ebintu byogedde ebyo nze bwe mbirowooza mwana binyiiza nti gwe tosobola nakufuna abaana leero naye osigadde ku kituufu
kati nze ebintu ebintu bakubaana nze bakwata magalo ne basalako enywanto y'ebbeere nineemu magalo nga mpulira ne basalako nalembo zaake engalo ze tebasalangalo bamusalako bino ebibatu bino bino n'ebyaddamu nebikomawo ebibatu bye kubanga biddamu nebikomawo ebyo enze bankunyulako ennywanto sala night naye bamugyamu nabaana abula jeni bamusamba n'avaamu omwana ali lubuto ate nabula naye bamusalako ezinti ennywanto y'ebbeere naye oyo yasirika nze tuli ennywanto emu kakati njagala ongambye nti Museveni newaba agula abantu nze ayinza kungula ssente mmeka kubanga tasobola kuzza bulamu bwange tasobola abanange nze nasoma tosobola kuŋŋamba nti niwaba alesaka tosobola kuzzaawo amaziga mukadde wange ge akaaba ngalaba ngenda kufa ngalaba yampeerera nga nsubiramu ekirungi natuuka n'okuŋŋamba kiki ennyo ky'olunoonyamu ebyo ebintu omuzadde aba muzadde omusaasira nze nja n'okumulaba kwalula ogenda yeeka ovaayo ayagala kaaba oluusi ovaayo akaabye buli whenever I sit with my mother she has to cry nooba toyagadde akaabe asirikira n'akulabanga alabanga obulamu bwakendeera kituufu nze obulamu bwange bwakendeerera ddala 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 kubanga n'essaawa y'olwaleero nkyalina okumira eddagala oba lyakiri weliggwawo neŋŋendeera erubaga dokita n'alimpandikira nendugula mu famasi neyongera okuba nti nkyali ku ddagala naye ng'ate nkulaga nsigala nkola sigala nze kyatambuza struggle kubanga baali baŋŋamba mpumula emyaka mukaaga naye oba tejawe ndoza gwali omwezi gumu nempa watukayo mu nju nentandikirawo we nakoma tuli addicted n'enkyukakyuka manye oba tuli addicted kati nze ndi addicted sikyasobola kukyusa ndowooza nditeerera ngaobe tutuse kweyo mukama wanaaba ayagadde oba oliawo bye tulikola bali binyumyako baligamba nti waliwo omukyalo oyo okola ekintu noleka nga buli omu agamba waliwo omuntu atyo waliwo oyo waatyo notaleka ligaso nagamba nti oyo kale yali bwati naye ate yakola ati leka wakiri oli ayogera ekigambo ng'akuwaayiriza naye ng'ate si kyekituufu kyekyo Mpingi. Mwana so ke nkwerekereze mwana Sauda we bale tubuuzaako muganda wange mukama akongera amaanyi mu kisoka se namba se kuddemu enamba yo Sauda bakufunira kwa mobile money 0775 94 83 erimanya ga Nsambu Steven amin najiddemu tusibula abantu 0775 94 83 webala nyo Sauda kubeera naffe mugana nja kunoonyamu kenca nja kukonako assimu yo njirina kale mukwano kati mwe mwana zolwa ebintu ebimu mwana nze mumanyi nga mawaya ku intaneti kuno naye nga mabula ekindi kulo mumanyi nga mawaya gayajja n'abakuŋŋaanya ne mwogera be mwogera nze siri musiru mwana sanitabukidde kezo today naye waliwo ebintu nga era nkimanyi buli muwagizi wa NRM gwe batutte nga lyabaddeko ng'amanyi amazima bino ebintu abimanyi naye lwaki nze kinnuma era nvula banze baganda bange bana beefula nti ba abuloga b'amaanyi nti banga basawa zonjoye kukita ta obulumize bwenina bw'amaanyi mwana abantu gye bali abaavaako bayise ebintu gwongamba njoye kukita ta ono wuno akyali mu struggle asiiba atambula bamusala ennywanto kutugenda kuŋŋamba kyenkeera gwe kizibu kyokulaba Museveni bwe kizibu kyo kyosinga okukulembeza oyakulaba mukulembeza wagwanga Museveni kyokulembeza mba need to see the president waliwo ono mwana
Mpingi avudde kawe mudde Mpingi mubi. Mwenye kwa musale bere. Useke. Unachari mustruggle filimu ziraba ngu mtu afana imu motoka. Zamu tegula, zamu igula kabina, asika dekula yini. Gunonya nani kuluza, nzembu zengu addressing ya mongeri mbwe yeche kongo mongwe facts. Wakali njoku facts. Usaga abantu mutovuma. Njoka amazi. Ungame mbwino hei cha regime. Mbosono kuwa benefit of a doubt kumisisha na vruzi wa mtu anete nchuka choka. Esa wazino mtu wanga matikenzo mtufa mena mubinyo. Utia. Tumala mwa mwanyi mwana. Kazi huya kuhuli ngejewa tamo omu sajani. Iba gamba ambu siyo ya limo ovaluru banu nya Bobi Wine. Basi mchamu. Banu nya Bobi kumuta. Naba gamba ambu siyo. Iba gamba ambu siyo yo. Kati mbutu kwa kena tu adresi yo. Tutie nsonga zino kwa ngamba mazi ya nzi kulio Facebook kwa akaunti yangi. Gwe mazi mbukele kumachambu ngabe. Mbusima nyo yeko chitata. Chitata zenda mweta mu Uganda. Talk about the thing is a chita tabamu tande. Nabaji baso mende sina chinyetaga mukone kukune mweza ya kandu. Bamu sali nyuandu nali mende kustruggle. Kaza yonye video ya ngeo na yugende ibigamu ni mpuli ya nganze na muana. Amenye. Kaza mmenye mwana. Ha. Ewe vimenya. Buendabu umutu wangama mbu kolaboti, kolaboti. Aba ntubalile nina kukumotima mwana. Gwe privilege zofu nangu uli kwa TV waka. Kakamero inabiyo ya gano kwa addressing. Sise zimu no umutu wali wali edigwe bachunya. Ha.